Obusiramu ne Chapa General Enterprises Limited muchikubo abakususa ko prestige margarine toast detergent ngono sabuni wabunga jama mabala jama laundry bar soap lanzo bathing soap rinse and cooking oil kappa oil chapa mandazi kasuku ne chibiriti cha solio wamu ne dembe distributors na jana nkumbi abakutusa kamata ne yogurt wa fresh dairy mubikabyo na teju juice wamu ne yogurt wa brookside kwentebe road okufechibuye paka ku airport yiga Obusiramu wano ku Delta TV Tukole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi wa famulunji Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bwagenda muguru ya Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala buya kama yatuganti auswani rabbi bi 90 Allah yanamide mwenda usikum bihinna abange namwe bibalamira mwebyo mwenda yagamba Allah Allah yanamira an afu wa amma zalamani okusonyiwa buli yenna andyazaamaanyiza kizito mu ku mutima okusonyiwa omuntu akuli azaamaanyiza naye ate bw'okikola empeera gy'oyine wa Allah nnene okusinga eyo gye wandibadde osuubira twemanyiza okusonyiwa Allah ajja kutusonyiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yiga Obusiramu wano ku Delta TV Tukole.